Abachala, batulugunyizibwa era abachala babaddewo nnyo ku lw'abaana baabwe naye ndowooza ekiseera bye kituuka bye bagamba nti tukooye ddala babeera nga bakooye naye ngaffe obuvunaanyizibwa bwaffe tubalabe nti tebakoowa kubanga kubanga be bayimirizaawo eggwanga tewali mwami ayinza kwefunyisa lubuto ne yeezaala mwana n'olwekyo tulina okulaba nti omwana kyayimbye kino tukamangu nnyo okulaba nti tuziyiza abakyala okugamba nti nno bakooye ate nga ge mazima agaliwo nolwekyo tujja kwongera okuvaayo ennyonnyo okulaba nti tuyamba ono nange ngenda kugula CD ye muyambeko ogimugulako CD era ngenda kulaba nti tumuyingiza ku programu y'abakyala egenda okubeerawo tusuubira nti no inshallah omukulembeze w'eggwanga ajja kusanyuka ng'awuliddeko oluyimba luno.